Nze waswa Emmanuel muri mutya mwenda abatugoberera mwebale nyo akadeke mutwa mwebale ku subscribe nga byonda bye mukola mukola omulimu gwa amaanyi nyo era tubagala nyo tubagalira ddala njagala ntandikireko ku musajja wammwe omusajja akubye hit efuse ensonga mwana mulenzi ono amanyikiddwa nga Mr. Eezy Mr. Eezy not Eezy ye Eezy ye mulenzi amanyikiddwa nga Eezy oba Eezy okuva omuvubuka oyo mu Northern ave emitundu by'omambuka Arua era abadde w'amaanyi nnyo mu Northern region yeyo ng'akuba bisaayo ku bisaayo nga bijjudde naye najja kubatuni eno gye bayita musajja Tumbiza Sound eyo yakubye tuni muganda ng'omwana yakuba tuni bagiyita gwe DJ musajja Tumbiza Sound mweyayimbira zivasi ez'enjawulo ng'atugamba nti bwe mwagala sanitizer tujja kugula sanitizer n'okuzinywa tuzinywe eyo kitegeera erewe yatugambira awo nti social distance mubala tujja giteekamu n'abakana we yatugambira awo nti akasinga ennyo okunyumira nti bwe muba mulaba nga mutegere nti tulina obulwadde mututeeke mu karantiini nga yabbaala nnaku 14 bwe ziggwako mutuggulire feno gye tubeerera mu lockdown era ne yatugambira awo nti mweno gye mubeerera mu lockdown feno tufunya migongo koze mugongo ki gwe mufunya ne nga kale ye mulenzi oyo Mr. I mean Eezy omwana yakubye tuni y'amaanyi era nga zizimu ku nyimba ezisinga okuyitinga currently kizibu okusanga essimu nnyiya nga teruliimu mu ssimu y'omuntu that's one kizibu okumalako radio esawa namba neggwako nga tebakubye ku musajja Tumbiza Sound kale omulenzi ono bambi oluyimba lwe Dr. Mwebesa General Director wa Ministry of Health yawandikidde UCC ebbaluwa ngasaba oluyimba lwa Eezy lwe bayita Tumbiza Sound luweredwe ku mpewo ne ku TV zonna luleme kuddamu kuzannya ku TV ya de radio nga bagamba mbu oluyimba luno luwa kye bayita misinformation lu misguiding abantu bonga Ministry of Health esawa zino ne UCC n'ebitongole ebirala byonna bagezaako kubanga bakubiriza abantu okwekuuma COVID-19 bageza kubanga enjiri gye basaasaanya yonna enjiri ya COVID-19 to make sure nti tumwetaasaako jjukira tuno kati abalwadde 3,000 abaakawona bali 2,200 balwadde 200 nga mu baabo bafu obwo kitegeera ate abantu balwala ennaku zo tuli ku stage 4 entemu ennyo nyo twafunya nti lusanvu can imagine lusanvu plus baba bangi abo kakati bo bagamba nti oluyimba noluwa by'abantu naye abaffe embuuzo ekibuuzo oluyimba lwa Tumbiza Sound misinformation eri ludawa mpozi nga tetubitegeera ffe bulungi naye gwe bwetegereza obulungi oluyimba olwo wa ewali misinformation bwewetegerezamu waayo lwawaba sisina kyendaba musajja atukubeera muziki gwaffe najja aluwa ekigoma muganda wange oba ani alumukubire ba Rico ku ngoma mwana yakuba tuni naye sibitegeera lwaki you know anyway boba asabye ba ministry to oluyimba luweredwe lugaba misinformation tetumanyi oba luna awerebwa oba teruweredwa that's one abantu bagamba bamuluweze nnyo mugende ku google mugambe ku google dating yode ku YouTube kwegamba waliwo ebintu ebikusobera notunulira embeera gye tulimu ennaku zo netiwaaka mbi nnyo netiwaaka Airtel mbi MTN mbi buli kampani ya simu netiwaaka zaayo mbi batusera data intaneti wano tukolera mbi nnyo ekutuka bweddako ekutuka bweddako bwe bintu byagala okukola tebitambula ebyo bintu tebivaayo kubirowoozaako tebitunuulira naye genda okeera obagambe nti muwandikire Google ebbaluwa muggyeko emikutu gy'abaana bye bajja okusookayo keera obagambe nti bannaye Tumbiza Sound wagala tumuggye ku mpewo but ebintu ebirimu bakasitoma tebabigoberera then what's wrong with that kasongo Tumbiza Sound nze sina na kyenkalaba bagitegedde kwigamba tukuba kidongo kyaffe ne basajja wano batuyingira bane batuyingira nowe kitegeera bane mwali bane mulekamu bo bagamba nti akayimba bakawere nga lwaki mukawere mutandika mutya mmwe
Anyway, siroza anti kubizibye tuine ebingi. Lisika songe, miya ka songe, orugendo kukwa kwa miyeze ebidi. Siroza anti luina ishu nyeri yao. Muleme kwe kwa salu yi imanti, lumisigaidi za abantu. Mwemwe njini mumisigaidi za abantu. Watch it again. Enanga maji suda da, abatu kule mbira. Bintu bingi nyo, ebile deba na Uganda kujo wesige. Mu Ministry of Health na abalwanyisa COVID-19. People were ready kutandikwa tulwanyisa COVID fenna. But buhuli lebi tu nga bino. The Ministry of Health ya gambi kati akasongo. Otani kwa kutuanyisa kubintu bio. Man, mwema pida kaa abantu ofuna njiziwa. You know, abantu losing a hope, ne trust. Ministry ya bidi ita. Tewali mlala. Luwaji. Reason being. Right from the beginning, the mwatu faa kuchimala. Mwansu uli nanga SOPs bichi. Mwaji tegira. Maski ze mweno tuwa, te mwazi tuusa. Kati, you know, political situation yali mugwanga. Amabala agamu nga magula agamu si maguli. Bolaba, you know, bolaba uta, obuta liku yenkanyo kugenda maso mugwanga. Mumu vili deka wa mtu kubadja mwwe. Sikite wali, this song is very minor kukusasa nya COVID. Very minor. Tusende kulevu yoku beda nga kishin, tukula mkule mtu waliro. This is Uganda, man. Neba li kukwa hii mambu, simanya mkawele. Mwwe sili ya, see. Neba si mga femuna alu njamu. Mwwe chitakira. So, wali mtu yu bande tubede sili ya sketch, mara. Ministry of Health, that tetule me, you know. Tuino kuogela ku because this is our country. Tweza tunga mati this kasongo, emia kasongo. Oluyimba ne suwa kusuka januari nga lucha hitinga. Teru sobola. Mwwe chitakira. But that's very minor. The Twitter video that I've been to Yamako, between Okusaka and Masu, COVID-19 and Yen. There was a man waiting.